abalabi baffe abalungi mbaniriza nnyo wano ku pulogulaamu yammwe enganzi ebipya ebiri mu kulima n'okulunda mbebaliza ddala okwekuumiranga ku Gugudde TV entakera okubatuusaako pulogulaamu yammwe enganzi ebipya ebiri mu kulima n'okulunda nga nze Esther Nakitende nzagikutuusaako teweerabira eno pulogulaamu ebeerayo buli lwa mukaaga okuva ku ssaawa 10:00 mpaka ssaawa 11 era nga mbeebaliza ddala abazze nga batambula naffe ku pulogulaamu yaffe ennungi eno mbakulisaayo mu pulogulaamu yaffe eyaggwa oba show yaffe eyaggwa we twalaba ku ngeri gy'osobola okuteeka obukoko bw'obuto mu buluuda ino si we twakoma leero tuli mpiji nga tugenda kubanga tuyiga ku kikwatagana ne irrigation oba kyoyinza okuyita okufukirira ebirime ng'okozesa zino tanks nga we mulaba tukimanyi bulungi okulima ebiseera ebisinga kusinziira ku seasons gamba nti oba enkuba oba omusana oba okusowinga abantu okuteeka ensigo mu ttaka basinziira ku nkuba kati nno si we kikyali kubanga irrigation yajja nga we mulaba nti ettaka side eri kalu nnyo ate eno side eno waliyo ennyaanya weebuuza akikola atya akozesa enkola eno eya irrigation omukulembeze w'eggwanga yavaayo n'ateeka emphasi ku irrigation n'olw'ensonga eyo mmwe abalimi temwekwasa nti ate tusobola kukola production oba tetusobola kusimba bimera byaffe lwakuba kaseera ka musana tugenda kubanga tuyiga leero engeri batya gy'osobola okukozesaamu irrigation schemes n'obanga oproducinga obanga olima akaseera konna oba ka nkuba oba ka musana nga tokomeddwako kintu kyonna obanga nga toyina kikutaliza kweyongerayo na kulimako tukimanyi bulungi enkuba weetatonnye awo omulimu aba akaba maziga agamba ate nasimba ntyange enkuba tetonnye kati essaawa eno tuyige nti osobola okulima akaseera konna omusana ne weegubanga guli gutya osobola okulimira ddala n'ofuna ebimera ebirungi ng'okozesa enkola eno eya irrigation nga woolaba ku faamu ennyaanya weeziri bulungi wadde ng'akaseera ka musana kuba ettaka kalu era kalu ddala katugenda kubanga tusinkana omukugu waffe wano empiji tuli mpiji ku faamu atunnyonnyole ye irrigation eno agikozesezza atya mu kaseera konna nayongera okwekuumira mu production nga takomezebweddwako nti oba omusana mungi nnyo ayongere n'ettunnyonnyola yatandika atya abamu ku balimi beekwasa nti irrigation schemes are very expensive ye akikola atya sente yazijjawa yatandikirawa agenda kuba nga atunnyonnyola ebikwatagana ne irrigation naawe ali eyo kansuubire ojja kuba encouraged ozibwemu amaanyi osanga onaatandikiraawo mwatunooteekawo irrigation scheme yo n'olaba ebirungi ebyokulimanga okozesa irrigation katusisinkane omukugu waffe ayongere otunnyonnyola kwaniriza nnyo ssebo wano ku Gugudde TV mbadde nsaba weeyanjulira abakulaba abalabi baffe abalungi aba Gugudde TV tusanyuse nnyo okuba nti era tuli wamu nammwe nga bulijjo mwebale nnyo okwekuumira ku pulogulaamu yaffe n'enganzi era ne TV yaffe n'enganzi era mwebale nnyo okugoberera programs zino naddala eno ey'ebyobulimi nga tusanyuka nnyo buli kaseera tuba nga tuliko wamu nammwe ate nammwe okuba nti mujjumbira nnyo okugiraba ne mutakomooko ate ne mubiteeka mu nkola olunaku olwaleero tugenzeeko empiji era nga ku faamu bagiyita Mbulamu Agrofarms faamu eno erina ekintu eky'enjawulo kye twagala okubalaga era nga tweteeseteese bulungi nnyo okwogera ku kintu ekyo era nga ge mazzi oba irrigation oba mu Luganda okufukirira mbasaba mutuule mukkalire alina waali tegeeza munno omwana ali ebweru mugamba ayingire naawe alina peni n'ekitabo tokyerabira era nga tugenda tutandikirawo okubanyonnyola kyonna ekiri ku faamu kati mwami Dumba badde nsaba onnyonnyole abatulaba ekigambo kino irrigation kitegeeza ki omulimi ali eyo oba nakafuma oba yonna gy'ali naye akitegeere amanye nti irrigation kino kye kitegeeza kati irrigation kwe kufukirira tumanyi bulungi tu mu Uganda tuyinamu seasons bbiri era ng'ogwo mukisa gw'amaanyi nnyo abazungu bo bayina sizoni emu mu mwaka endala eyandibadde nti si ya musana ate guba muzira so ne babanga tebasobola kulima oba na kulunda wabweru
kati fe tuyina ekyo bakiyita added eri competitive advantage nti fe mu season ebize tuyina bo bayina mwemu naye ate fe wekanga nga batusinga okuproducinga kati fe tugamba nti much as osobola okuproducinga ebintu mu seasons ebiri zino ezenkuba naye bw'obanga oproducinza ate musana nawe osingako kati abalabi baffe badde bagoberera programs zino tubaddenga tubagamba ku kintu ekya planning era ne twogera ku mazzi irrigation ne tugamba nti bw'obanga otandika farm structures ezisookayo ku farm ng'ovudde ku toilet kuba nkulu almost buli atuuka ku farm waasookera ne baba batayogedde abakiwulira ng'ogivuddeko eyo ekiddako ebeera gye tuyita shallow well oluzzi guno gwa wansi era nga ebiseera ebisinga gwe tusooka okusima ne tuteekayo kati omuntu afunagana amazzi gano aga shallow well kale abamu agamba ndina omuggo oguli awo naye ng'oluusi guba gukalira naye nga takimanyi nti oluusi ettaka aliguze mu dry season oba mu wet season mu season y'enkuba ng'ewantu awo amazzi gajjula kati omusana ne gujja ne gugajjamu kati ffe tubagamba nti sooka osime oluzzi kubanga era ekyo tusooka okukola ku farms nga tugenzeeyo kasita ogajjamu ago amazzi ng'ogatwala waggulu ku tank eya waggulu esinga oba ku position esinga waggulu then amazzi ago nga gajja gatambula mpola mpola nga gakkirira era ebiseera ebisinga tubibateerayo then kati awo farm n'oba nga gwe agirowooleza nti osobola kati okusimba mwaka kuggwaako tokyali ku sizoni bbiri wabula kati oba tuziyite nnya n'oba ng'osobola osimba ekintu kuva ku January mpaka December era nga oluusi twogeramuko n'abantu nti ebintu bisimbe tugambe monthly buli mwezi nogaa guno mwezi ngenda kusimba mu kifo ky'okusimba ennyaanya 14 mu sizoni emu simbayo ennyaanya 10 tugambe buli mwezi omwaka eguggwerako nga tolina amuggaapo eno mbu sirinaawo nnyaanya ate simanyi omusana ate oba ki naye n'obanga osobola okubisimba so kati mu bufutifuti irrigation bwate bwatandika era olunaku lwayo saagadde nnyo kwogera nnyo kubanga ate abamu bagamba nti irrigation oluusi ya bbeeyi abamu ne bagamba nze sigisobola kati ne tubanga twazze ku faamu eno omu ku balimi baffe ayina projekiti eno eya irrigation sifa abagiteekayo naye nga bwe twali twogerako naye ne tulaba nti ejja kuwa bangi ekyokulabirako n'ekirala kye twayagadde why we came here okwongera abantu okubabuulira ku zino programs andade za government nti programs weziri naye abantu tebazijjumbira lwa nsonga nti tebamanyi ate oluusi n'okuwakana nti kati ffe engeri gye tuludde mu by'obulimi bino n'okupulaninga farms zino tulabye nnyo chances nti abantu bye tuba pulaningira basobola okubifuna singa bafunyeko obuyambi ate ng'obuyambi buno bubaamu mu gundi kati leero twogedde ku irrigation mpozi olwo tuyinza okwogera ebintu nga ku insurance abantu ababifunyeemu nti programs weziri gwe you just need to apply ate teri nti oba bw'apply nga n'otagifuna nti bagenda kuwa ekibonezo nedda you apply ogifune olyoka ogende mu maaso kuba ne gavumenti naye yagala okulaga ebintu ebigenda mu maaso so y'ensonga lwaki twazze wano ku faamu eno era ndowooza kambalekere omulimi ye kennyini abanyonyole then nze n'akumala oluvannyuma n'ennyongerezaako okwo Saba mkugu wa FET, kwaniriza nyo wanu kugugu de TV, mbade nsaba weyanjuli laba kulaba. Mbuliandaba lero, zivampita tadeo tabula tonda, ila nze manager ya farm weno, mbulamu agro farms wane mpiji. Kati, omkugu wa fomulunji, abalimi abasinga ibagama nti okusetting up irrigation scheme wenu ngaje tulaba ku farm wenu chiri very expensive era abambo bagambye kabasigale mu nkole eri enkadde okukozesa oba watering cans n'ebintu ebirala
okufukirira ennimiro zaabwe. Kati awo tubulize ekibuuzo, kyetaagisa ki okusettinga irrigation scheme eno ku farm? Ekisooka okusettinga irrigation ku farm, weetaaga amazzi. Onookuba ng'olina water source esobola okutuusa ku sprinkler zino zonna. Olaba kati wano ku farm tulina irrigation system kati ecoveringa acres 15. Kati oba weetaaga amazzi mangi agasobola okutuuka mu nnimiro. Kati weetaaga soosi y'amazzi, kye kisooka. Obanga tulina amazzi, tosobola okufuna amazzi, tosobola okukozesa irrigation yeeyo. Ate ekikwatagana n'ensimbi, sente nnyingi kuba ndaba ebintu ddala byo bingi ddala. Okikola otya? Otwala looni? Okikola otya gwe nga omulimi? Era ekitwala sente nnyingi ne kati sinzira ku mulimi. Obanga osobola okufuna looni, yes, osobola okufuna looni. Osobola okugenda mu banka oba mu microfinance n'ofuna looni ya irrigation. N'ekyo olina osooka okukola, olina okusooka okufuna consultant asooka okujawo ku site yo n'alabawo n'akuwulira bulungi. Kati oyinza okutandika ne yiika emu oba ne hafu yiika, tewetaaga kutandika ne yiika 15. Otandika ne yiika emu nga buli ofuna akasente ng'oyongerako yiika endala emu n'ofuna eyokubiri, eyokusatu, eyokuna n'eyokutaano, bw'otyo ne bw'otyo. Kati sinzira ku muntu. Kati obanga olina faamu yo nga weetaaga irrigation, kitandika kuggwe kati neetaaga irrigation ecoveringa size ki. Obanga yayiika awo otandikira ng'ogenda mpola mpola. Kati yes, osobola okufuna ki looni n'otandikirawo. Oba si kyo, obanga tosobodde okufuna system ng'eno, olwo systems endala z'osobola okufuna nga katugambe nga eno ya micro ne nga ng'eri movable, osobola okugula pampu yo nga ntono, ng'ogula ka sprinkler ko katono ne kakukolera. Kaakati ffe nga ffe okufuna system eno, ffe twatandika ne system entono nga tulina sprinkler head emu yokka ng'eri movable. Ne kati twagenda okugizuula mu government kati balina programs ze bateeka buli mwaka, buli financial year, gye baita micro irrigation scheme. Kati ogenda ku district officer yammwe, production officer, asobola okubalagira ku scheme eyo. Kati buli mwaka government egaba farm ndoza limu district 5 oba district 6 buli mwaka. Kati ogenda ku production officer n'okola application nti uno weetaagayo ka irrigation onwa site yo, weetaaga obuyambi okufuna amazzi ku faamu. Aba government ne bajja ku faamu ne bakulambula ne balaba kino kyoddala alina faamu yoweeri mu ye, alina ettaka ye. Kaakati kati tumuyambe otya? Kati bo bajja ne bakuyambako ne bakuleetera amazzi. Ne kati mazzi eyo ngeri gyeyamba kati tebagikuba nga gwe nga faamu, bagiwa ne community kubanga kati we bakuwa ekazi zino bakwako ne yiika za community. Kati aba community nabo basobola okujja ne bayigirako, nabo ne bafunako ne bayigirako ku system eno. Kati lwawala ne ku farm yaffe wano kati tulina yiika 15 na yiika 5 za community. Kati aba community bonna bali mu group, kati tulina groups 5. Kati buli group 5 bajja wano ne babasomesa, tulina omulimisa ajja n'akusomesa n'akulaga buli ky'olina okukola okutandika mu nasale mpaka w'onoosimba ebintu byo kye bakuyigiriza. Bakuyigira ne financial planning, bayinza n'okunoonyeza ka market yako nako. Ekirungi kino nti olina aba community otambula nabo nga nabo nga bagenda nga bayiga. Kati nabo bwe bafuna chance nabo basobola okufuna system eno. Kati oba olaba kati buli district kati mu mpiji faba basobola okufuna system eno. Kati buli mwaka bagenda mu districts zonna mu Uganda. Kati kamba jukizi olina okuwandiikayo ka application mu production officer ewami ku district be balina programs eno ze bayita micro irrigation systems. Abalimi baffe abalungi, kansuubire mutegedde engeri gy'osobola okwefuniramu eno irrigation scheme ku farm yo. Omukugu waffe atunnyonnyodde engeri gavumenti gy'eyongedde okuyamba abalimi mu district ez'enjawulo okufuna irrigation schemes zino ku farm zaabwe. Banaye tuwesuulirayo gwa nnaggamba mu applyinge musobole okufuna irrigation schemes zino ku farm zaammwe, kubanga tukimanyi bulungi backbone ya Uganda agriculture. N'olw'ensonga eyo gavumenti etaddemu nnyo amaanyi okulaba nti gw'omulimi ofunamu ekuteekamu ssente osobole okukeepinga production ng'egenda mu maaso. Bana abamu ku mmwe mulabanga akaseera konna tuli mu dry season oba akasana
coach era nga coach za ddala naye nge nyanya ze ziri mu katale obanga nakati omusanga yo mu katale webuza bakikola batya lero ndowooza oyize engeri gye bakikola bakozesa irrigation eno okeeping a production ng'egenda mu maaso oba kaseera ka nkuba oba kaseera ka musana kansuubire muyize engeri gye musobola okukozesa irrigation okeeping a production akaseera konna nga tokomeddwako season za nkuba oba nga tobeesinze ku nkuba oba musana katweyongereyo n'omukugu waffe ayongere tutwala mu maaso nga tunyonnyola ekikwatagana ku irrigation nkomyewo oyongere okutunyonnyola ebirala ebikwatagana ku irrigation nga we tumanyi nti buli kimu kiba n'obuzibu bwakyo mu ntandikwa oba mu process oba mu nkomekerero kati twandyagadde okumanya challenges ki oba buzibu ki bw'ofunye ng'okozesa irrigation scheme eno okuva gye watandikira setting yakutawanyamu okusettinga scheme eno oba gwe tolina buzibu bw'ofunyeemu bambi nnyonnyola abalimi baffe bategeerere ddala irrigation eno bagitegeere okuva ku ntandikwa paka ku nkomerero kalebala nnyo okuva we twatandika okufuna system eno tetwafuna challenges nnyo okujako challenge ya COVID eno we twali mu lockdown kyekya tulwisa okusettinga system eno naye kati aba contractors ba government bo bakola bulungi okuleta system eno okulaba nti no kati system ye etuuka mu nnimiro kati mu nkola ya system eno sifuna ngayo challenges kubanga kati buli mwezi mukaaga nok servicing pump yo okulaba nti no kati system etambula bulungi kati sili si na tino tino kaninde system efe nyokunkubire wa government banange system efudde baatu igizo okulaba ntino kati o maintaining the system eno kati buli mwezi mukaga pump ngena nganji jam nganji servicing wentuka ku solar panels ngatugana ngatuzozaako just okola just some basic maintenance kane woja mu nimiro wano ogana nola bakati tuina ne farm manager wafa agenda atambula buli joga agenda nga akebera tivananga waliwo blockage yonna oba waliwo blockage kati tukoze echi kata tukola gundi maintenance immediately gati tunafuna obuzibu wanga twaga kulinda okufuna ekizibu ekinene niyo kwagama ha kati system yeganye kati nyo kufuba nyo kolaba ntino kati system yo ji maintaining nga ono kujagala kwanga kati yekuyamba okuleta sente yekuyamba okuleta amazzi kati wotojagala kati ono okola ki kati omkugu waffe nsaba onnyonnyoleko abatulaba buzibu ki obuyinza okuva muku failure to maintain the system okubeera mu bulungi bwayo buzibu ki omulimi bwasobola ofuna kati obuzibu bwasobola okufuna woto maintaining a system kati otuka mu dry season kati owato tutasobola okusimba oyinza okubanga osimbe mu dry season system eto gi maintaining ogenda okusunula amazzi toyina mazzi oyina blockage oyina ki kati oba ofiridwa oyinza okubanga otadde busente zo oguze ensigo oguze fertilizer buli kimu okiguze olishadde mu ttaka ogenda okutuuka ku mazzi n'osimulula toyina mazzi kubanga kati tofubyo okulaba nti nno kati system yange ekola bulungi kati kiri ku gwe omulimi okulaba nti nno system yange nina okujaga nina okugimaintaininga kubanga ekuyamba ekuyamba okujja mu gundi eyo mu dry season eyo kati woto ogikoleko kati gwafiirwa ate jukira nti kati watadde sente ku gundi ku famu yo kati tebereza wange oguze system yo system ya bay kati woto maintaining a system yo kati ono okola kati wene efiira ogenda ogamba ah bino tebikola kati naguze system yange kati tebikola natadde mu milioni zange kati byona bifiiriddwa kubanga gwe twatadde mu maanyi okulaba nti no maintaininga ekyunikya system eno si nzibu nnyo oku maintaininga kasobola ogoberera just the basic practices olaba blockage geno gya blocking olaba kati pump yo kati wetaaga ogiservicinga gijem ogiservicing tolinda pump okufa olyokoliga ha kaneetaga pump endala empya kati okunoonya pump endala empya kiba kizibu waati kola service buli mwezi mukaaga kola service pump ejokubanga ekola kati okola ekyo kyokka system yeje okutambula n'ekyo okubiri just maintenance kati n'okubanga olina manager wo asobola okumaintaininga system wano bulijjo kubanga kati wojja n'omala gasumulu nago gakola ki olina okubanga omanyi ogakozesa obulungi akasembayo omukugu waffe omulabi waffe oba omulimi ali eyo ayinza okuba nga yeebuuza ki sente nga mmekasabo ombwaweeko ka average
excitement amanye nti ayinza kuspendinga nga sente mmeka okutandikawo scheme eno bweti kale okutandika scheme ngeno kati muyike emu kati kanti bale muyika kati muyike emu oyinza okugenda mu millions zinga abiri okola yike emu kati kisinzira kugwa oba oyagala kola half acre oba two oba acre zibiri oba acre zisatu wanga woloza ku bei ya pampu ne ya solar panels niyo kukola shallow well eyo izo sente zina wezigwera okuteka mu zipipe zino zigina mu milioni nga abiri chobola bakati era ne bazanyo government okujja okutuyamba ko okuteka mu system weno wanga singa te bajja wano singa ncha kwesa pump system yangene immovable ne kati government era nje bazanyo no wa production ene mpiji okuleta system weno fa basoka mu mpiji okufuna system weno mu mpiji ile olaba zentade mu komanyi era tetensubira kati ne system weno abara baje jifunako nabo bateke mu komanyi tuve mu subsistence tugeni mu commercial fetuli mu Uganda tuli an agricultural state tuno kulima ntuve mu byo kusaga nti na aba sisa okulema sina amazi amazi goje egali government weli eliyao okutuyambako mpozi akatalekeka wenda byobuma bune bu sprinkles engeri gye bukulamu bufuyira quite a wide range kati fa bali mituinzo okwebuza we manjagala fuyira ennimiro za ennimiro yange nga wola benyanya zino nsobola gatta eddagala lyennyanya zino mu mazi ago ne nfuyirira wamunga kati mu ngeri eyo nenkuba ebinyonyi bibiri ne jinjalimu kale yes chisoboka ne kati chiba better oba chibaita fatigation obango okola fatigation chiba easier obango ina small space kati ga mmike atengo okwesa ne drip oba oina tanko yonga antono tebeza buliwo genda ngo tabula dagala ono okumanya kati mubili chidomola mu kalimuli bomba liters ya abiri nteka mu bujiko bubiri kati gamba kati fe tuna tanka zino zili satu za mutwalo mutwalo kati tebula kati ono teka dagala chiyenkana chimu tanka ezo kalo kati awe fuko obuzibu ne obango ina system eno katugame ngo ina tanka yonga ya liters 10 awo so chikola so okuteka me dagala alyo no fukira oba obango ina drip irrigation nawo wolo system jo so okuteka yonga ya fatigation oso okujikozesa ne kati mu system ya fen ngeje tu ina tanka satu tetisoboka tweyanziza nyo akasira ko tuwadde wano ku Gugude TV era tutegedde ddala ekikwatagana ne irrigation badde nsaba otumireyo abantu omubabiri bwotyo kale ze kantumire muzeyi wange yanzaala Deogracius Tonda era ye nanyini faamu wano ne maama wange Immaculate Mary Immaculate Damba ne maama ne mutumira kantumire ne production office owempg yaleta system wano ne RDC owempg era mbatumira nnyo mpozi ne baviewers mwena abanda bakati mwena mbatumira nawo Mwami Damba mbadde nsaba oyongera okukakasa abalimi bafa abatulaba engeri gye basobola okufunamu zino project za government ne basobola nabo okwefuniramu ku birungi government byegaba balime gamba nti oba government yatwera birafa abalimi kumbe nga government erowooza nnyo ku balimi era bateereddewo projects nyingi naye kizuuliddwa nti abalimi be bataapplyinga be batanoonyereza oba bakola ka research kumanya nti oba basobola kufunamu batya okuva eri gavument ne bafuna obuyambi nabo ne basobola okusettinga up ebintu ebirungi nga wetulaba irrigation scheme eno kweno farm ne basobolera ddala okufunamu nga bakozesa obuyambi obuva eri gavument itsokera ddala nebaza farm eno nti olaba nti gavument yagenda okujja okubawangira abantu bali ready eranga ye principle oba enono government mwetambulira nti ngendo kuwe ekintu nganda bantu ogenda kikwesa bulungi yenono ya government rachi kisobola okugasa n'abalala kugamba bwe bantu fundi wae ziba sente ziverenga zisobola okwekubisa kati abalimi baffe ebiseera ebisinga tu planning a farm zaabwe nti oluusi oyinza n'okubanga toyina kye wataddewo ku ground naye nga farm yo eri planned nti ne government bw'ogigamba nti bannaye wadde sina kiina kyennina kuttaka naye okwolesebwa kwange kwe kuno
era abalimi baffe abadde baludde nga balaba wano ku Gugudde TV bazengera batulanga ne farms to the planning anti kino kiteke wano amazzi sigundi irrigation system kiteke wano ekiralo kiteke wano wanoteekawo oba maniwa wanoteekawo amasanyalaze kati ne government bwekulanga oyina ekintu kino bwe kiti nti oyina okwolesebwa ogenda okuteeka naye osobola bulungi nnyo okujja nekkolerako bulungi then nekirala nti kasa tubanga tu planning ze bulungi ate oba ogenda kufuna munnyo kubata abamu asoka kufuna opportunity ya government nesoka neteekawo ekintu ate nalyoka planninga already nga ne wakitadde nawo si walungi oba si wandi ekyagadde okubeera kati okugeza oba naateekayo system nina nagiyisa ewantu ng'ate ettaka eryo alina ebirala byayagala okukolerawo naba nga pipe gye bazisadde ate balina okuzisimayo oba bazitemeyo oba tractor ne banezikalakatayo yes nolaba nti nsinga nnyo okubiriza abantu babeere ne plans zino ze tutera okubakolera ezo ze tukolera abantu ate n'ekirala nti beeyongere kwegamba okwongera okunoonyereza kuba zino programs kati ng'eno eno ne mu budget bagisoma weewuunya ne mu budget bagisoma government yeewola ssente kati nga bino bya COVID ne yeewola nti zino za maski ne yeewola zino za kino naye tebizzaayo ssente ate nga zino ze yeewola zino neteeka mu byobulimi buli omu azoogerako nnyo era ensonga essira kwega n'abakozi ba government bennyini ku district nabo baagala nnyo zikole kubanga ly'essuubi lyaffe kati nti kati nga wano bataddemu ssente zino naye omulimi bw'anaatandika okulima ekisooka byonna byagenda olima ano si yabirya nti agenda abitunda bw'atunda ataddewo emirimu gy'abalala kati ne bw'atunda eyo singa tuba ne gundi programs weziti endala nga tugambe kkumi aba gundi harvest eva wano yonna esobola okusukkako n'egenda ebweru w'eggwanga kati awo gavumenti eba efunamu so abalimi baffe beeyongere kwegamba okwongera okutugoberera wano ku Gugudde TV okulaba programs zino n'okwongera okuba nti basaayo nnyo omwoyo ku bintu bya gavumenti si nti bibeera nti tebiriiyo nedda naye ggwe nga bwe nagambye nti bw'owapulayinga ne batakuwa si musango teyagenda kukwata oba kusibe oba kugyeko ssente nti lwaki wapulayinze n'otafuna naye ate bw'ofunamu nuvanga ofuniddemu ddala so abalimi baffe babeere nga amazima gennyini bafeeyo nnyo okupulaninga farms nga bwe tutera bayambako zipulaninga then n'okulaba nti balondera bino ebintu bya gavumenti kuba ate nina ssente zaabwe era yes yeetaaga omuyambako akola atya akutuukirira atya kati ffe tuli bangu baakutuukirira era essimu bona w'okubira tukwata eri 0702665233 mu luganda ebeera nooti 7 nooti 2 nkaga 8 21 45 endala eri 0782682145 mu luganda n'ebeera nooti 7 82 nkaga 8 21 45 oba asobola n'okutusanga ku Facebook Damba Kezala Enterprises ne bwagenda ku YouTube naye atusangayo era nayo Damba Kezala Enterprises ne ku website www.dambakezalaenterprises.com kansubira kyempulira kyemuwulira kubanza empulira essanyu lingi era lingi ddala okuba nti tubaddeko ku eno farm ne tweyongera okuyiga ku irrigation okusobola okukeepinga production ng'etambula akaseera konna oba kankuba oba kamusana nga omulaba wano ku farm kansuubire muyizidde era muyigidde ddala mubadde balabi balungi nnyo mwebale kwekuumira ku Gugudde TV akaseera konna ke tutambudde okuva gye twatandikidde mpaka kati nga tutuuse ku nkomerero y'akanyomero kano aketubadde nga tuyiga irrigation mbadde Esther Nakitende okubatuusaako pulogulaamu yammwe ennungi era enganzi ebipya ebiri mu kulima n'okulunda